Yasemba okulabika kuwano mu Ekeresia
kulunaku kulwe sande tira kusembeza abakadde abatasobola alwesi kujja wano ne ku sande nakuba nakubira abaana essimu ne mbagamba njagala kuyita awo nsembeze abakulu abo ne bagamba nti aa bajja kujja mu misa kubanga babadde yadobudde bwa covid abantu bangi bwabasalako bakyatya okujja wano n'omukulu ono ne maama wono ne maama waffe ono babadde nga bajja mpola mpola ekyenjawulo kimu kyokka nti kati babadde tebakyayita nnyo wano ku madaala abayita ku sayidi ya wali naye ne ku sande yaggwa baali wano mu misa esaawa ekkumi n'emu era nga mukristu mujjumbize ennyo nga mu kereziya mu kifo kye bw'otamulabamu omumanya nti waliwo obanga tali mu ggwanga kubanga waliwo obuzibu obudde bwa covid wano abantu bangi baasigalayo naye Dr. Paul Kawanga Simogerere era nga ajja n'asoma ekitambiro kya misa sebo abadde mujjumbize ennyo mu masakalamentu so tufiiriddwa empagi luwaga ey'obukristu ekyokubiri twebaza nnyo Katonda nti omukulu ono akuumye ekitiibwa ky'amatirimunyo akuumye ekitiibwa ky'amaka amatukuvu mulabye wano nga basoma essaala nabadde omu ku baasoose okutuukawo nga bamaze okutubikira wano nadduse mangu wano ne ŋŋenda mu kisenge waggulu nasanze maama ono maama ekigambo kyesosera okuŋŋamba yaŋŋenda nti mukwano gwange agenze twawukalidde wano kati yakuumye matirimunyo okutuuka ku nkomerero nyabo nkwebaza nnyo webale nnyo webale gyeddala namusaza atunuulidde munne naaga nti twawukalidde wano ebigambo ebyo byabadde bikulu nnyo ate nga bwe baalagaana wano lwe baagattibwa ti mu bulungi ne bububi nze mbadde mbalaba kubanga mbadde nga ntuukayo oluusi nga bali mu ssanyu oluusi nga bali mu nnaku naye nga bw'osanga nga maama y'ali obubi ennyo ate ng'osanga nga taata y'amubeererawo n'amuwembejja n'amuzza eno n'amuzza eri ate oli osanga ngaate nga taata y'ali obubi ennyo ate ng'osanga maama y'amuwembejja n'amuzza eno n'amuzza eri era kyovudde olaba nti omukulu olwo yafiiridde mu ngalo za maama waffe ne tukwebaza okutuukiriza endagaano nti mu bulungi ne mu bubi ekyokusatu nabadde nsoma wano mu kitabo kya Siraaki baawandiika nti leka tutende abantu abatutumufu bajjajjaffe mu mazadde gaabwe nga bwe gajja enkana abalala tebaaleka kijjukizo bagwekerera ng'abatabangawo kyokka waliwo olukalala lw'abantu abekonjebwa ebirungi bye baakola tibigenda kwerabirwa njagala era okwebaza Katonda olw'ekirabo ky'omukulu ono nti mu ekereziya etubadde bamativu nnyo ate nga ne ku ludda olw'ebyobufuzi ensi ebadde mumativu nnyo abantu bwe bafa abamu njogera kati bw'oba oli mu byalo eyo nga tutera okusuza abantu nga tukyali bato owulira ebigambo nga bivaayo oba basuze ku mufu awo owulira omuntu afudde bw'abadde afaanana eri waffe mu byalo abantu bawogera ebintu bingi naye ngezezaako okugoberera social media n'empapula z'amawulire sinnawulirayo muntu ayogera kigambo na kimu kiddugala ku mukulu ono omukulu ono tunamujjukira nnyo nti anyweredde ku mazima ate n'agunjula bangi mu by'obufuzi ebirungi ebitali mu kuyiwa musaayi n'okutyoboola eddembe ly'abalala abasigadde eno naddala bangi bagunjudde mu mpisa ennungi
tusaba tutwale maso kyokulabira koche awavudde Paulo Ssemwogerere ono dokita ate tufunewo ba Paulo Ssemwogerere Kawanga abalala bangi nnyo abamufaanana mu bigambo ne mu bikolwa n'okubeera ng'alemera ku nsonga azimani mufalims era tunamutendereza okuviira eddalo lyatandika emirimu gye afudde ali ku myaka 9 naye afudde tawunjawunja abadde consistent kimu byabufuzi byokka naye ne mu ddiini ye ate ne mu mbeera ze ng'omuntu akolaganya obulungi n'abantu abalala bonna Lubaga Cathedral igenda kuwayo miliyoni 2 okudduukirira ku by'okusiika ate tugenda kuwayo ebitambiro bya misa okumala omwezi mulamba nga tusabira omukristu wa Foro kubanga abadde mutima gwa Lubaga ejetiro yempumulira ku musiteeti emu mu America omuntu balina enkola omuntu bw'akola ekintu ekirungi bayimirira ne bamukubira mu ngalo eziwerako mbadde nsaba abakulu abali wano olw'okusesiwa mukulu ono nsaba tuyimirire tumukubire engalo za mwanika as brief as possible.